Yes, PROJOURN Media atumatu chadachi egwanga area Uganda lyoli kede akatu olwensonga nti ekibiina ekyamawanga amagate oba kiyite United Nations atumatu mbukambwe obwekitalo nayo yavuddeyo ate nesibira jeno Yoweri Museveni entanda ne mugamba nti weyetantala okusayininga eteeka eryebisiyaga agenda kifuwa akizza munda ensonga abakulu bagambye nti ekikolwa ekyo kigenda ba kivola human rights ate agenda kuba atyobodde eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda kuba bo bamanyi nti waliwo abantu bazaala nga bo balina ekyo ekikula waliwo abantu bazaala nga bo naturally b'ekyo ekikula ne wabaawo ate ababeerawo ne bakyadoptinga so mu mbeera eyo ensi nga yo mbwe erina okwadoptinga okutambuza system yayo ngate bonna bali chechimu ngate violating ze kibaita human rights tebajeko dembe lyabuntu bonga abantu ebikolwa nga bino mu Bible byalimu era Katonda yazikiriza omulembe mulamba lwa bintu bwe biti naye abazungu bano befula abageze nnyo era temoto bongedde ne bamuteekako akazito tibwabulwa ne bamugamba nti tegeza ne yeetantala tibwabulwa buli lwakwata peni okusayininga atolo matunga abasajja bamwambalira ng'okukankana okulaba mu mikono gye bukyanga yeewana obutatya naye ku luno ate abasajja akazito ke bamutaddeko ku Kazito weera ddala tulinze tulabe ate mwatu fenga banna Uganda yadde tibwabulwa tetumwagala totally and completely naye tumusaba ekintu kimu ate mwatu asseeko omukono kubanga ate kituufu kiri nti waba tagutaddeeko ebikolwa nga bino ne bibeera legal mu nsi yaffe ojja kulaba kye bayita obugwenyufu n'obuseegu ojja kulaba obunyivu bwa Katonda. Yes, PROJOURN Media ye update jinkuletedde olunaku olwaleero likinga commentinga subscribing.